Icon Videos tubagala nnyo etandise firimu atokuva mu Kegi. To the host of tonight's gathering, the founder of the Better Future Association, and my father, Mr. John T. Franklin. So etandikidde mwana muwala Eriska amaze okwanjula kitaawe ye mukulu John Franklin. Eriska ye mwana muwala ono ye taata. Thank you. Mwebale. Most of you know that I've always felt that what's good for business is good for the community. Mwenna mukimanyi endowooza yange ndowooza nti ekirungi eri ebyenfuna kirungi eri abantu ababeera awamu. Can also be true. So omulenzi akwana akawala wali ebbali naye nga katukole olugamba akawala ako bakyawaganamu emyezi 2 egiyise. Kataata wa mwana muwala Eriska aguddeyo foundation agenda kiteekamu obuwumbi buna obwensimbi obuwumbi era ensimbi zayo zonna zenna ngenda zeyambisa mu foundation eno egenda okulabirira abantu abali obubi mu nsi zino ze bayita third world ezikyakula. Eriska kitaawe miliyoniya yava mu bwa biliyoniya n'agenda mu bwa biliyoniya. Kumbeessasu eryajjira Elisi ali wansi. Musajja atu ajizi ye boyfriend wa Eriska agenda okulengera nga kana kawala kali wansi okwejjukiza polisi ng'emukutte. Kumbe empungu eri bali erengera. Ekitundu ekyokubiri kitandise ekya firimu Crow the Series, Crow eya season. Banne tulina bosobola kwewozaako ng'ate bakutte ebiseera ebisinga obutamanya tebukugisaako musango. Innocence has no defense. Musajja atu bamukwata naye ng'empungu eraba tukimanyi bulungi nnyo nti empungu eyo eyina amaaso g'omuntu geetambuliramu. Wulira akagero ako. Buli olwolaba firimu eno ojja kulaba akatundu ako buli firimu eno lw'onoogiraba. Era nga batugamba nti empungu ebiseera ebisinga erabika nti etambula n'abo abafu era ng'esobola obbatuwala mu kifo ekyokwesiima oba ekyokubonaabona. Nkujikiriza gwataabye part 1 nti Eric Driven eyali omuyimbi oluvannyuma lw'okutembulwa mwattu ye yazuukira mu bafu era n'agenda mu maaso n'okukola emirimu gye egy'okuwolera eggwanga Maka Dacascos ekyali nyanjula. Oyo mmanyi bulungi ye Maka Gomez akuweereza ngani akuweereza nga Dero Obrat ate nga Sabrina Consenti yakuweereza mwamwala Sherry mwana mwala Kate Stewart akuweereza nga Sarah Moore ate nga Bryce Zabel ye developer. Crow the Series ye film Starway to Heaven. Ekitundu kyakubiri mwana muwala Elvis yafudde. Kakati ngolaba firimu eno olina okulaba bulamu obuddirira mu kufa. Olwafa n'agenda emagombe. Tuli magombe yasanga y'abafu ab'edda okuli mwana muwala Sherry. Uliza Sherry Webster yoyo amugamba munange otuuse. Ompuganya emagombe kyava abuuza omutaka waayo nti ate ekyo ki nti abasinga obungi bagenda eyo baba bagenze mu kafo ak'okwesiima tebaddira ddala. Kwegakyani bange emagombe waliwo akafo k'obeeramu nga weetaaya. Bw'omaliriza okulabika nti okwetaaya kugwako ng'ogenda mu bifo ebibiri pagatole oba eggulu. Pagatole ye purigatori eggulu oba omuliro geyeena. Erisaga nti baddange bazee wange bamukwasidde bwereere tannaba kunzitako naye ndaba nga bamukutte. Omuwala yakafa naye alaba bulungi nnyo ebigenda mu maaso mu bulamu bw'ensi bw'alese emabega. Ekyali itandikwa Crow ey'ebitundu ye firimu etandika. Vijay Vanti ng'aza kuweereza ekyali itandikwa ategenda mu maaso. Kegi Videos ye kutuusaako Lioba Production ku Majestic Brother. Mukazi watu yambuuza Sherry nti mbuulira omutaala gy'ovudde oba oli awo nnaakuyamba. Oyo ali magombe. Linda Boyd muzannyi ate nga mugenyi. Julie Dreyfus mwana muwala kwali ku screen. Kakati musajja ati yali mu nnyumba eri eyali eyiye ye muyimbi waffe Eric Driven. Awulira ayina engeri y'ekyoyooyo ayagala kwogeramu ne mukyala we. Jjukira nti omukyala ye teyazuukira omwami ye yazuukira mu bafu.
John Cuthbert ne Hugh Matthew. Sala. You know, I thought maybe you were sleeping, and then Mbadde ndowooza nti weebase Peter Fleming ekyali ntandikwa. and here I come waking you up. Era mbadde ntidde okuzuukusa. Did some more research on crows and being dead. Maze okukola research endala ku kinyonyi empungu n'abafu, obulamu bw'abafu. Spirit must do more than just gain personal revenge or justice. Aga waliwo ekiyitibwa folklore. Folklore y'empungu enkulu. Mukitera okutambulira mu mizimu gy'abafu ng'abamu banoonyereza okuwolera eggwanga oba obulamuzi. Still here. Alita Zalai, Additional Stunt Coordinator. It's the afterlife until his own personal life pluses and minuses are balanced. This can only be achieved by helping others on earth who are in need. Kawali yagamba nti Katonda ono alina ebintu byakola okusinziira ku intaneti zagenze mu kushafinga ajjeyo message nti omuntu singa aba alina ebyetaago bingi ku nsi ne Mukama n'akiraba ayinza okudda engulu aweereza abo abali mu bwetaavu byazuukidde mu bafu. Kumba amawulire googera ku Franklin eyattiddwa muwala wa Franklin John omuwala ajjukira nti ye Eriska. Who's here? waliwo nti ani ali wano. Peter Mining Robinson ye muziika ate nga Naomi Jazen supervising producer, Bloody McWosvik PD production designer ate nga Gordon Maka ye in charge of production. You're right. I probably... Ntegedde oli mutuufu. Probably kabe ngenda ku ssomero manyimu abantu b'emizambu ab'emizimu muli bazibu. Bryce Zabel ye writer ate nga TW Pikoki ye director. Ebifaananyi byalimu Hodges baali bamukutte nga yagambibwa nti ye kalupiti ye yasse yaliko alo point yono bamuyina. They started yelling I did it and here I am. Kale mwaka mulamba ngo omuwala nkyaye kati uno Mungu temugamba namutugumbudde. Full of witnesses. Playing smart. Abajuzi we bali abakulabye ng'ojja emmondo okuba yali mukyala w'essasi. Hydration part of your standard framing process. Nagaana okujja Kabaga nazze lwa lugezigezi kuba tebampise nakumpita. Okay. Tunnyonnyole bulungi. The gun must have been planted, all right. The last time I saw it was at... Emmundu nagireka wa mwana muwala oyo nasemba okumulaba. Guns to visit your girlfriend? Otambula n'emmundu ng'okyalira abawala b'okwana. Just in case nga neerinda bwe nsangayo musanji. Isn't that right? Nga gwe botambula n'ejjinja olw'okuba okitekedde ennaku yakwana Samwiru ate nga gwe gw'oganza n'otwala envuumuulo yo. Used to work for him, right? We had some creative differences on the job. Yagamba yali akolera mugaga John Franklin ne bafuna bwenjawukana mirimo ne bamugoba ku mulimo n'omukyala yennyini gaalo oba mwana muwala azaalibwa John omugenzi n'amukyawo. Wabula Jojjuzi yawandiika ebbaluwa omuwala ng'agamba omulenzi baddingane Hodges yayogera eyakwatiddwa oye Hodges ex-boyfriend owa Eriska. What did she say, Joe? Umanyi abantu batono nnyo abatta abaagalwa bwabwe ne basomoka omusango ogwo naye nga waliyo abamu abatini ennyo abasomoka emisango gy'okutta baganzi baabwe. You find out who that is and you got yourself a killer. Naga ntaata wa mwana muwala Sezaala wange ayina abamulwana bangi. Bwe muzuula abawalana Sezaala wange mujja kuba muyina omutemu mumpe ku mazzi nywe. Abadde afa enkalamata ate ngamba tyaga polisi kagaadi alidweshon sinungi kulumya musibe. Some loophole. Tudda ku taata. That's a matter for the attorneys and the courts to decide. Poliisi erumbye taata. Statement. Agamba nti omugwagwa we mumuyine yeyita muko wange nti mukulu ensonga ezimu ffe polisi tuwandiika apandiika ekkooti yesalawo. It was pretty amazing timing. You said in the statements you gave at the crime scene that you were already moving to intercept the suspect. Omusibe agamba nti okusinziira ekyabaddewo nga batumula mwana muwala abamu ku basajja bo bayanguye mangu omukwata ekitabadde kya buntu. There was a flash of metal. Waliwo ababi abakuuma Naggaga oye Naggaga John Franklin. He would want to harm you? Well, Oyina abantu abakuwalana gwani ambuuza otyo omugagga abulwako abamuwalana ompisemu naku. And I. Olaba n'ayina kapoloti bamuwalana ate nze ayina ettaka. She was blind to it. Yagamba nti omulenzi oyo
kyekyamukwanya muwala wange ng'ayagala nzite essasi lyabadde lyange muwala wange yalifunye. He indicated that there are other people who might have just as much reason to harm you. Omupoliisi agamba waliwo ensonga ezimu z'olina okugabana naffe, waliwo abantu abalina empalana naawe. Omugagga abyegaanye. Said in this statement of his. Unfortunately, eno statement yogenda giwandiika nga bw'ogimbuuza ekyomukisa mubi mukulu bwe twabisoma by the book. well, I'd stay away from all public appearances. Ye Dale Albert mwana mulenzi Dale bamuyita Maka Gomez original. Tukyali ku ntandikwa ya part 2 eya firimu Crow the Season, Crow the Series. Hundreds like him couldn't keep me from honoring her memory. Seetaaga bantu ng'abo nziremu kubawulira wano. Bw'aba asingibwa ogusanga agusingibwe, bwe kuba gwa kumutugumulaba mutugumbule. Eric yakomawo mu bulamu, ekintu ekyo tekitera kusangika. Omuntu okuzuukira mu bafu, Caleb nange kino kyo kyanjawulo nnyo. Asuna endongo. Jjukira nti alina obusobozi obusobola okumanya omutawaana wa we guli. Kubanga embeera ze si za bulijjo, alina supernatural powers. Talina magic, naye ng'ejje yazuukira mu bafu alina amaanyi ag'enjawulo ate nga ga nkizo. Ekisooka alina omutima omuntu mulamu. Side B mudongo, side C alina laavu, side D gwayagala yafa. Actually aba ali wano sincerely n'alaba ebimyanso. Yakimanya yandibanga Sheri. Technically omuzimu guguno laba firimu. Omuzimu gwa Sheri gumukyalidde. Kumbe Sheri aleese obubaka okuva eri Emagombe. Emagombe waliyo omufu omujja akiise ensingo. Omuzimu gutandise omulagira ye omuzimu yeyekka asobola ogulaba omuzimu gwanguli mukyala we. Jjukira abatugumbula olunaku lumu be bombibiri wazira kakati bbaye yazuukira era bagenda okusima entaana ng'entaana y'omusajja temuli mulambo. Omukyala yamugamba nti wandibadde oyamba ogis kubanga talina musangu. Omuzimu gulina kibuyaga yakuno n'emimuli buno bukando bwazikira. Firimu yakatandika ate egenda maaso. Omuzimu bwe gukukyalira kwegamba oleka wenna nga gukuleka amaanyi gonna gakuwedde. Muzimu sikia ekintu ekikukyalira n'olowooza nti ye mugenyi. Tuba tuli awo. Landlord ajja n'ebbaati alina ogwa zamba guba muggo. Gwe gundi gwani? Enjolo bukyannannyini mwafa yali agipangisa. Landlord akimanyi nti kifulukwa. Alina gwasanze ennyimuka gy'oyimusenge gundi. Oli mubbi. Are you some kind of joker? You see, Yes, Eric Driven osaaga. thrown right through that window. Eric Driven bamuyisa mu ddirisa eryo. You may look like him. Oyinza okufaana nga ye naye tomuzaabuza ku myaka gye nnina. You're out of here, mister. Sasula lenti oba si ekyo fuluma. I really am Draven. Naga nti eno enju nali kusasudde ebbanga lya myezi 6 emabega gundi jaggwako. Manyi balandiroodi bazibu osasula emyezi 6 gwe n'ogenda n'okyala ewammwe n'otagisulamu. Bwedde okusumula kufulu nga lenti yo eweddeko emyezi 6 osasula bupya. Kati oba wafa oba si ye gwe sasula lenti okubeera mu nju wuliriza. Landlord. So what are you doing back here? Ate oba gwe yazuukira okola ki wano amulimbye mu bali ku witness protection program ye ne mukyala we nga bajulidde omusango ogw'amaanyi abatemu ne babatta. Those feds that they owe me for damages to this place. Gundi oyo omusajja eyafa era bwe mulaba alina okusasula damage ezaagwa ku kifo kyange. Anyway kobeeraani njagala lenti. Ekyali tandikwa ya part 2 eya firimu Crow the Season, Crow the Series. Police, Match Hedges gun. Big shark. Kati afande Macheda yakulembera Dale Albert. Dale yono nigga. Franklin fired the guy, then he refused to let him marry his daughter. That's not enough for you? Kati omusango gwalina okutambula nagwo nga homicide detective gwe gwenfa ya mwana muwala wa John Franklin Eriska. Paris. Things got heated. Hedges threatened to go public. Agamba ebintu bino byandibanga birimu n'abazadde kubanga engeri gye nakyaddeko ewa John Franklin yandaze nti alabika alina byakola ki byabikka byatajjako nfuufu. Maybe you can arrange to fix the candy machine. Eno canning machine yafudde ogiteekamu kwota n'ojjamu kasoda naye kati canning machine yafudde. Manyi mu America kwota nnya zikola $1 ze bateka mu canning machine ne phone booth. Kumbe ono atadde mu canning machine n'ekola ajeemu kandi
Quick, you first. Just go. Ebanga bwolaba ATM, airtime machine. Sit down. Tula wansi ozotya wano ku poliisi. Okay. Kale. So I'm sure you got a good reason to risk coming. Ndowooza olina ensonga ennungamu ennungi lwaki ozze Someone came in today and told me I have to pay rent or get out. So move out. Places. n'aga nti waliwo ekineesi nga kya mugaso nnyo. Incredible happened there last night. Waliwo ekyaguddewo ekiro nno nga kyakabi nga kyanjawulo. Ekyakabi kyekyaki ekyo kinnyonnyole tandikira ku I talked to her. n'ayogedde ne Shebi. Actually, see her. Actually namulabye. The link I have to Shelley. Draven, I'm too busy. Driven ndi bize n'omusango gwa Ogi saagala onzigye ku mulamwa. Also talked to. Njakwogera ne Ogi mutuluba ki. I need that loft. So Ngambye neetaaga enju eyo okubeerayo gisasule no rent. Raft enju. Kola gisasule. Landlord yamubanja. Olwo lwabiri. that's my first and last contribution. First and last contribute. Era nze ezisosale ezisemba sikwongera. Bwe yakwata ku giraasi Ogi gye yanywereddeko nagyafuna ebirowoozo n'alaba byonna ebyabaddewo ku mukolo ayina ekintu ekyenjawulo mu bulamu bwe. Olowoozezza ki? Ogi teyasse mukazi we. Gundi wayigirawo bwa detective. I did not do what everybody thinks he did. Omanyi bw'ogamba omusajja eyakafuluma ekibuli ate byakolera tebiriyo nga toli mu poliisi gwe. Acquitted, you'll get a gold star. And if he doesn't? And if he doesn't, he's going to go down for murder and attempted murder on Franklin. Bwe gumusinga omusango agenda kusibibwa amayisa. Singa aba acquitted ng'agwejjeerezebwa ajja agenda free. Eyo ye system wano. Omanyi system ebiseera ebisinga enyiga nnyo bano basaza misango kubanga obutamanyira tebukugisaako musango. Sente asiganya abadde azimuwa agenda asasule renti. Ekyumba kiri kirafuti ekidandali gyasula landlord amuli mu bulago. Tukyali kutandikwa vanti nga azakuweereza. Egiraasi eno agirabyeko kaki? Egiraasi eno agirabyeko kaki? Special report. We are live outside. Katuda ku Doola maama wa Saala Mo. Will be moved. Tuno tuli bweru kino kikulu nnyo. Omusibe alabika nti yasse mukyala we ono nno yeegulidde erinnya musajja mutemu nnyo agenda kutwalibwa alabika nti ateekebwa mu kkomera ery'amaanyi mu nnaku 14 afiisinga omulamuzi. Ebyo nga bikyali awo tudde ku by'emizannyo gaali mawulire. In some ways, we got a lot more than the Franklins do. Kyalaga nti ensonga lwaki teyayagalanga basajja omu kumala mwaka kubanga abasajja bw'omwagala ennyo ayinza okuviirako akabasa. Manyi maama w'akaana kano Kasaala yali yeeryamu nga yali neekoyera gyange yali yeeryamu naye kati yawummula. Tukyali kutandikwa ya firimu ategedda maaso Ryoba Production Majestic Plaza aba Icon Videos tubaagala nnyo kuzibula atudde kegi ffe tukutuusaako ate nate ekyali ntandikwa. That was all over the news. And now this, 28 years old and poof, just gone. Mukyalaga nti emisango bwekite bwe gibeera singa obujulizi bubeera bulabise obeera oluguddemu singa obujulizi bubeera bubuze oba ogenze mirembe. Then there's dead. Ye Saala akimanyi bulungi waliwo omulamuzi asinga bonna. Omukyajja yafa n'ajjukirako oyo omulamuzi mubi nnyo babitya Krista mwana muwala Saala. There's nothing cool or romantic or grown up about dying. Mwana wange tewali kintu kipya oba kirungi oba kya mukwano mu kufa. Kyolina okumanya kiri kimu bw'ofa todda. Ekyo olina okimanya omuntu bw'afa tadda. Eyo life phenomenon omuntu olina okufa naye waliwo ab'omukisa abazuukira. Empungu kasita ogiraba omanya eyina gwetambula nayo era erengedde mu muntu waliwo atalina mucyango. Empungu yeebuuza mu muntu waliwo atalina musango. Empungu yeebuuza jjugira talina musango ssajja ly'abende naye bamutwala. Tukyali ku patu era etandika butandisa ate egenda maaso. Emirimu gino yegivaamu okuvuga abasibe envuga ssente baba bagenda bati gwe accident ntomedde omuntu genda omukebera oba ali omulamu ate omulimu gwa poliisi gwakuyamba bantu n'ebyabwe ofiisa nga ava mu kadenge
Look, don't try to move. McBride and 12, right? Kumbe Guy mulamu. Guy mulamu. He's alive! Not technically. No. Technically mulamu. Kino kiye. Hey! What are you doing? Wokola kiwewera. Njagala musibe goa mukute. Mukubye essasi. Omubiri ne gwegatta. Emundu oba. Leta mundu. I don't have a problem with you. Sina buzibu nammwe bw'ofiisa naye nkola mirimu gyange nange. Mutume wa Katonda. Prophet. Mutume wa Katonda. Gwani. I can explain it to you, or we can try. Nkunyonnyole oba nvuge. 5. Kale vuga. Good choice. Mukisa mulungi gw'olonze ogwo. Yamuvuga amutwala wuwe mu nju landiroodi gy'amubanja. Aleseemu omulala landiroodi amubanja. Ogamba nno nju naye kidandali. Kikyala naye kyanga. Hogizi. Listen to me. Mpuliriza. Siina mutawaana eri gwe. Ngezaako okuyamba ate. Trying to help you. Ngezaako okuyamba. Kati onyamba mu ngeri ki? Kill her, alright? Sinnamutta nti nkimanyi. Think I got you at? I don't know. Ani yakikoze nti nange simanyi. You're a friend of Elise's. Maybe you work for her father. I think. Oba oli awo yakikoze ng'akolera taata wa Eriska. Oba taata wa Eriska yennyini abasajja bazu. Why do you want to help me? Lwaki oyagala okunyamba? Try me. Naye akuba natumiddwa ng'ani akutuma nti mukazi we oli mulalu. Omukazi gwe baaziisaayiza okutuma omulamu. Kati sirika kubana woli wali safe. Oba omusajja ono waawa yenna awunyanga olubugo. Omanyi ayina empunya embi ey'omufu. Kati mwana muwala India zimuleese. Njogera ati mu paati yasoose India yali mukyala wa Les Mensi. Oluvannyuma lwa Les Mensi okulabika nti yamutta. Oli omugaaga yamwebasanga n'omusota. India yatandikawo music house eyiye. Naye akimanyi mwana mulezi Eric mukwano gwe nnyo. Aze amugamba bune lwaki tonoonya omulimu n'onoonya obulamu bw'ensi. Tamukkiriza na kuyingira mu nju India. Knows your favor, I guess I do. Ansubira erowooza kyemmanyi naawe kyomanyi. Obulamu bw'ensi bugenda nakukola. Without kukola, no work and no money. Yeah. I guess. Nange bwenteeba. You do with someone who's been on the performance side of things. Mayingi njagala nnyo okudiringa n'omuntu abeera ku sayidi entuufu ey'ebintu. Kati omuntu nga gwe mali n'omuntu omutuufu. Erika enjogera gy'ayogera mwana muwala ono. Jogera bamuyitaani India mu firimu eno. India ye mwana muwala. Olabanga enjogera yonna yaggwawo. Ayagala nnyo omulenzi ono. Tamumanyiiko nnyo gye nvuddewe tudda ku poliisi. Stone cops here. How you giving me a... Oye Macheda akulembera poliisi. Here. Fayiro nga zitambula ziddosiye. Transport crew claims that Emmotoka yabadde etwala omusibe baakubiddwa eŋŋumbi bamu amanyo ne gawangulwa. Era nga kigamba wano kyawandiikiddwa eyabakubye yabadde awunyanga olubugo ng'ayambadde kabuuti enjulifu ng'ayina enviiri ezitasaliddwa okumala emyaka 2. mid to late 20s, long black hair. Alabika ali myaka 28 29 late 20s. Enviiri nzirugavu muwanvu sentimita nga 5 wankoba wa kitema ayina kakoba ayina n'ekirevu. Blocks and abandoned, we're sweeping the area. Era yakoze omutawaana n'atwala omusibe. Ye alipoota eyafayiringiddwa bali abasirikale abadde batwala omusibe. Kati Delo bwe yabimanya omutima gwamukubira mukwano gwe Eric Driven. Tudda ku Eric Driven. Jogera yalina omusibe. Escape yamuyina. Eric Driven kati akolanga vigilante. Ye muntu addawo n'alumirirwa etteeka lwaki teyitambudde n'ayagala kutoloka. Bamukwatidde mu kituli. Mbadde ngenda. Awaliwo omulyango. When I got there, Anti mbadde ngenda kubira essimu bwe nantuuse gye ngenda. Nenga nayise mu kamooli.
You know, I think I'd be better off walking on the street with a clown nose and funny glasses on. What do you think? Too many questions. I haven't even started asking questions yet. Well, who are you, huh? Deal with your monster movie looking. Why don't you? Right? I'm Eric Draven. Eric Draven. I was murdered. Nattibwa. Back. Nenzukira. Understand how or why any better than you do. Era manyi nnyo okusinga ggwe bw'omanyi. Mana enjawulo wakati w'entaana n'ensi eno. Try. Questions? Oyina ebibuuzo ebirala. What do we do now? Tukole kikaakano. Musajja agamba mbu nafa n'enzuukira. Bw'oba oyina ebibuuzo lukalala obuuzaako kimu kiri ekyowaggulu. Ebisigadde n'obimira. Kaakati ddeero yajja butereeva wa Eric Draven ng'akitegedde nti Eric ye yabbye omusibe ogi Dale Albert. Gayo nno si musiru kimala kuleeta musibe mu kino ekiyumba. Nyugira enjula Road agibanja kati emyezi giwerera ddala. Tena nti asulawo muzibu. Afaala n'omugenzi ku side ya Land Road. Land Road takikiriza nti ye nannyini mmwe yennyini ye mugenzi. Kado ye John Franklin Nagaga. Everybody in the city's talking about it. Buli omu mu kibuga ayogera ku nfa ya muwala wo. What happened? Tamanyi kyaguddewo. Put a call into our inside man. Okusinziira ku inside man yatugambye nti omusibe yatoloddwa butololwa. Kyaguddewo kitya? Somebody on the inside, a professional? Waliwo ali inside kafulu eyamutolodde. Oh. Nedda. Been a real tight lid on it. Ndi mu kukinoonyerezaako. Man, he better find a way to pry that lid open. N'agamba njagala onoonye engeri ki ebbaluwa gye bakuwandikidde weka gyemanyika abantu abangi. Kati mu ngeri ng'eyo olina okukinoonyereza omanye ani yatolodde omusibe oyo abadde alina okugenda okuvunaana omusango gw'enfa ya muwala wange. Tusibidde mu ndongo. Shiru yali mu byuma. Wulira endongo. Kali mwana India eno gyakola mu music house. Yajja abuuza India naye nga bamanye endongo nga volume ntumbule. Olina okuzzaako omuntu ebbali. India. Noonya Draven. Asinnamulabako nagambye dda. Wanajjawo butanwa. Tajjawo lutentezi. Ajjawo nnaku zimu na zimu. Aina kyakoze ekibi nkimanyi ekyo. Okay. Yes, I saw him. Namulabyeko afternoon. Yabadde alina emundu 45 yabadde alina akamundu n'ayingira mu nju yange wali mwana muwala enju gy'asula eriraanye ekidongo ofiisa ng'agiyingira. Omwana yamulabye ng'ayingira mu nju ye teyamulabye ng'afuluma. Omuyaayo ono banaamukwatirawa. And the wounding of her father, John Franklin. At this point in time, Kaali mukyala w'omupoliisi Dale yono ali waka naye ali ku mawulire bba yakaddeeka. Nga omanya abazungu agenda okuddeeka ajja yalidde naye newaffe wootuukira oti woobulize emmere oba ekyali ku sigiri kati ebeere nga yawolongose owulire omuggo. I couldn't find him. Lou says you guys aren't talking about the way... Mwatoyogera ku bintu bya mirimu wansobera. Ate nga apoliisi balina etteeka ku pilotooko toyogererako mirimu. Pilotooko ebeera pilotooko naye omukyala alina byaleese. Pilotooko y'emboozi y'omwami n'omukyala mu buliri. He's not? Well, Hedges says the police told him somebody had it in for the old man. Ojiza agamba ntwamukwatidde bwereere waliwo eyatta mwana muwala. Stopped him from marrying the daughter. Abantu bangi nnyo abeegaana emisango abalala bagisibaako bannaabwe. Nga omanyi omuntu bwattibwa wabawo omuntu asongwamu oluno nti yeyamuse. Essaawa eyo nga bakamutta bwe bati naye wayita ebbanga ne bagamba nti agundi gwe baasiba ate si ye yatta gundi naye nga n'oli oluusi baamutta dda. Nga bwalaba bwe bakola John Oswald eyagambibwa nti yatta JFK. Kati wayita emyaka ne bagamba nti Oswald si ye yatta Kennedy naye nga n'oli Oswald baali baamutta dda. Kati kyekimu n'ekino yadde Ojizi baamukutte naye omukyala agamba nti bw'okiwa akadde oyinza okusanga nga si yeye.
bwe babeereka boogera mirimu myereero omukyala n'omwami kyobalaba nti mukomupoliisi ebiseera ebisinga naye abaamu oluteekateeka Gayo ono talina nsonyi azze butereevu ne ogizi ewagudde omutawaana crime scene and Eric Driven tunulira wanono wannagaga John Franklin Sezaala waani wamu na mulenzi Bill Ogizi wuliriza mwana wano mukazi wange bamukubidde ebyasi wano mukyala waye bamukubidde ebyasi wano tuli ku firimu ya season eva mu kegi egenda maaso mannange mukazi wange kale mazima ddala liyankyawa naye nga mwagala omanyi okukyawa kintu kimu n'okwagala bintu bibiri naye nga ebintu ebyo bizibu okwawuka oyinza omuntu okuba nga ye yakukyaye naye nga gwokyamwagala ng'ate omukwano ogwaddala gubeerawo olubeerera yambuuza omukyala w'omwagala nti emirundi gyonna emirundi lufukunya ne bw'otambuuza kubanga mwagala nnyo eby'enkomyo naye mama bamutta si be balina ennyindo ensobolokofu bw'akaaba ogamba ennyindo egenda kutega amaziga ekolenga ddaamu kale mwana obulumi mpuyira bunsoya busoya semwandu ku myaka gino semwandu akaabye kumbe Driven ono ali mu nsi wakati w'ensi y'abalamu n'abafu ali between ensi zombi ensi y'abafu n'ey'abalamu ye yazuukira afuna obubaka okuva eri emizimu tunuulira afuna obubaka okuva eri emizimu firimu tulaba y'Abamerika naye emizimu tukimanyi ky'Abaganda naye nga okufa buli omu afa kati bwe twogera omuzimu maya firimu y'Abamerika buno si bulogo buno bwe bulamu bw'ensi omuzimu guweereza mesagi kati bagamba omufu omujja tawunya magombe mwana muwala Eriska talina busobozi buweereza bba oba boyfriend we bubaka wabula ate mwana muwala oli Sheri Webster alina obusobozi obuweereza Eric Driven obubaka Driven n'afuna obubaka nga bwe gwaliwo kati Sheri Webster yagamba mwana muwala Eriska wejjukira bujukizi ekyaliwo ku mbaga nze byonna byojjukira mbiweereze Eric bino kati Eric byalaba waliwo yajjayo mundu okwejjukiriza nga bakubye Eriska ebyasi wabula musajja ati Ogizi yajja emisina alike nti ate assign the first place bakwata bukwate obubaka Eric yabufunye buva eri bafu kiki kyali wange kiki kamunguluze waki nfunye obubaka voice mail SMS email kiki oyina internet mu mutwe afunye obubaka mwina amagezi mu okujja crime scene action hook down babodegaadi banagaga bakanyama tuli ku firimu ya season egenda maaso eva mu Kegi Videos Irioba Production egenda maaso Damage an eyewitness. That's bad news. Eyewitness kibi nnyo okubanga akyaliwo abanga agenda okwolona ensimbi z'omuwi w'omusolo ng'atwala obudde eri omulamuzi okusala omusango bamukutte eyewitness Eric bamugunda n'azirikirawo Eric jjukira yafa n'azuukira oteekewo akati Ring a bell? Yeah, sure. Big time shrink died in a carjacking a couple weeks ago. Kati Dero ne banne nga Macheda bagenda maaso n'okulonyeza ku kyabaddewo. Dero nagambye ye nigga detective. So Gail, we finally get to conclude our business. Kavubuka toyinza kubanga ova mu famire y'abakawunyera n'okwana mu famire y'ababyombera n'olowooza nti onoomalako. Bw'ova mu famire nga y'abakawunyera tokwananga mu famire nga y'abeemuyenga. Broke you out. Mbulire omuvubuka kye yakujje mukomera. Ate ajela bawuli wali gwayita kanyamawe. Get up off the floor. Namukubye etteka emu ssaawa 3 ali mu kufuluuta nti muleke yeebake bw'anaazuukuka mwe munaamanya. Ali mubakanga kanga. Nobody's gonna rescue you this time. Teyina mwagenda kununula ssaawa eno. Yenna gaga yennyini. Notamuwalawo lwaki. Buliriza munzitire kwate mundu omutte
kati laba omulamu oguli wano omugaga yazaala omuwala gwe yatta naye nga bamanya abazungu yali alina omwana omu kati nga bw'anaaba afudde ensimbi ze zonna nga tannafa nga alina oziwa omuwala mu trust gye yali akoze yakimanya nti obulamu akyabuyina kati ng'alina okutta omuwala sente ze bw'abanga alaamire bayagala bonna kasijana kalamu kama esasadu akazirise ne kadde engulu nekesumula teke nekatabuka makadda kasikosi najjawo hoji zisimbula nebakunjanjabala okubako nga buterere dangerous living zombie makadanko double kick ware movie kale jja kubanzija. This is the Franklin Hotel. Why employed ekiri ewa Franklin ku hotel kikulu kale mazima nze era kampite mu dirisa ge mageza amangu Cesar agamba nkutta kuba olina obujulizi Cesar ajaye mundu banange laba filimu kumbe here we go. Alandi is the crow. Barry, what you did to your daughter. Oli musiru kyakola muwala wo byanfuna omwana Missed me. Okubiye buteba. No, you had her killed. Everyone who did is either dead or will be. Buli yenna amanyi kina mufu oba naatera omutta era akubiye buteba bali ku kizimbe waggulu kiwanvu. All right, Kabuki man, what now? Kale Kabuki man kiki kabuki olwabika buuti biri amuyita Kabuki man bakabuki man nga bava mu kalihali Kabuki man kakati ojja byogera ssebo nakwata omuganga namutunuza wansi kumbe poliisi neetuuka ku Franklin Hotel. Nagaga ali ku hoteli ye waggulu gye bamusulise kizimbe kike bibuuzo bye babuuza bijeriye obulamu bubwe ate abwagala lwaki watta muwalawo kati kaali kato akaana kano nga takagala kuva dda era ni okasibako ebintuntu lwali lumu n'akolaanya ekizimbe akaana n'agamba ge kaayo kyenju olaba ataala tayagala kuzaala waliwo abasajja nga ye mukama omwana yamumuwa naye nga ye ng'omuntu tayagala mwana gwe wakuma n'omuliro omwana oyo olwo nno bamutwala n'abeera mu malwaliro ag'enjawulo n'abeera ne mu babies home nga natawamugamba nti omwana katwewungu naye kyavadde aki omwana gavumenti nemmukaka addemu amwekulize kuva buto ng'omwana tamwagala muwala wo n'omuttu olw'ensimbi ate ng'ensimbi zizo muzeeyi agamba yatta muwala we lwa nsonga ezo ez'ensimbi kuba kumpi ekitulu ky'ensimbi kyonna yalina okiwa omwana ng'akyali mulamu ekyali ekibi ennyo mu bulamu bwe waliwo abagagga nga alina obukadde n'obukadde naye ng'okuwaako omwana omutwalo kiruma bweba osanga agenze mu bbanda agwira abataka lawudi 22 ezawalagi naye ng'eka omwana ne mu sukulu talinnyayo kati ono amaze okumubuulira amazima poliisi ebiwulidde okutemya n'okuzibula gaaya abuze Kabuki man abulidde out of the blue egenda maaso filimu Albert, didn't know you were a rock and roll fan. Well, you know, Jimmy Reed, John Lee Hooker's more my thing. So you took my advice, get yourself a job. Something like that. kakati mwayamulezi makadda kasikos yali yafunye omulimu ku kirabu emu nga bouncer alagenda atambuza obulamu bwe. Albert yatambula olugendo luwanvu ajja amwebaze olw'ekyo ekyakoleddwa ekyokulabika nti yakoze amazima ne galabika. Kati Albert ku saidi yo namwesiganga kyaliwe ali ku sulu amukolera emirimu gya gavumenti ne gituukirira. Era ku poliisi banyongedde amayinja nti nnoonyereza abadde ku bwa sajenti nayambadde lutenanti naye it's all because of you lyesoba kinafunye amayinja
ng'akibawo kubanga ow'omwana ekigezo naye ng'ate waliwo akimukolera ewaka bw'abakulembera mu kiraasi omwana compliments azitwalira yakikoze okusiima n'okuwaana n'amugana naye singa ogenda maaso n'okola ebisingawo kabukiman jakwefuulira kino kimanye okolagana n'omupoliisi okuva n'ereero omukwano muguyina mungi naye nga bwe yeefuula weerabira nti mukwano gwo bazibu bwadda ku saidi y'amateeka omukwano gufa mwana mulenzi yafunye omulimu kati akola ku kirabu nga bawusa tusaasidde abamuwadde omulimu tebakimanyi nti baguwadde gaaya yafa n'azuukira kati mwana mwala erisuka bamala okimanya nti kitaawe eyali yamukola bino byonna abi kati alina kitaawe ebyaddala biologically naye nga mumanyi abagagga batya okuswala okufa nga talina mwana n'asalawo kati agende awummule emirembe mu puligatori mu ggulu ye Sheri Webster agaatana bagenda mu puligatori akyali wano akyalina Eric amanye embeera gyali mukasi togende mu puligatori toddamu kuwulizigayana bakunsi olwawummudde emirembe kyebaita rest internal peace tugenda maaso n'ekintu ekyokubiri kya firimu eno ate nate eyitibwa Crow the Series egenda maaso ate nate Crow the Series oya jukira Lioba production ku Majestic Plaza